Omukulembeze w'abakyala mu kibiina kya Democratic Party, Aisha Waligo, yeebazizza ekibiina kya DP okuvaayo okukakasa etteeka eriziyiza okukabasanya abakyala mu byobufuzi era n'ategeeza nti kikifudde ekyamaanyi mu kulwana okulaba ng'abakyala balina eddembe lyabwe. Era ku mulamwa gw'omwaka guno ogw'okuvumbula tekinologiya kisobozese okuleetawo obwenkanya eri abakyala n'abaami ssaako n'okutegeeza nti bateekawo etteeka erifuga ekikula ky'abantu erya gender policy kisobole okufuula abantu ab'ekyenkanyi. DP ng'ekibiina okuvaayo okukakasa etteeka eriziyiza okukabasanya abakyala mu by'obufuzi era kyavaayo ne kiteekawo etteeka erifuga ekikula ky'abantu lye tuyita gender policy, nga buli ekikolebwa mu kibiina muteekwa okubaamu ensonga ezikwata ku bakyala n'abavubuka. Twongera okubayozaayoza abakyala ba Uganda. Era nga omulamwa gw'omwaka guno ogw'olunaku lw'abakyala bwe guli okuvumbula ebyenkola mu nkola ya tekinologiya okuteekawo obwenkanya mu bakyala n'abaami. Waligo avumiridde ebikolwa eby'obuli bw'enguzi obufumbekedde mu bakozi ba gavumenti era n'ategeeza nti abakyala balina okubeera ekyokulabirako nga bakola ebikolwa ebirungi. Wano w'asinzidde n'asaba buli mukyala yenna eyali mu mivuyo egy'okutwala amabaati mu bukujjukujju balekulire. Twongera okuvumirira ddala ate nnyo abakyala bonna abeekyenyigiddemu, kubanga ffe ng'abakyala mu nsi muno tusuubirwa okubeera nti yeffe abalabirwako ebikolwa ebirungi, yeffe bamaama. Bwe tubanga bye twabba byali by'abaana baffe, ekyo nno kya bulabe nnyo. N'olwekyo nga DP Women's League twongera okugamba nti buli mukyala yenna okusookerwako eyali mu buvuvungano buno obw'okubba amabaati alekulire nga takakiddwa. Wabula akubidde gavumenti omulanga okuvaayo okwogera ku buli bw'enguzi kisobozese okufuula Uganda ensi ey'amaanyi. Bannange tusaba Pulezidenti Museveni, kubanga ye gwe akulembera eggwanga lino, obuvunaanyizibwa olina bunene. Ekigambo kyo bwe kyogerwa, kubanga Constitution ekuwa tteeka, vaayo oyogere ku bali b'enguzi, oyogere ku bakanazi, tusobole okubeera n'eggwanga eryeyimirizaawo. Ono asabye abazadde okukwasiza awamu ne gavumenti mu lutalo olw'okulwanyisa ebisiyaga ebifumbekedde ensi yonna era n'abategeeza okubuulirira abaana baabwe ku bibi ebiri mu kuvuga empanka. Mu ngeri y'emu asabye abakulu b'amasomero okwongeramu amaanyi mu kulwanyisa emize gino. Nyongera okugamba nti olutalo olw'okulwanyisa ebisiyaga mu Uganda tuleme kululekera ate gavumenti yokka, luddeyo ne mu maka gye tuva, bamaama ne bataata. Tulina obuvunaanyizibwa okukuza abaana baffe mu mpisa. Bwe tutaabawe budde nga tulowooza nti tugoba ssente, bwe tugobere ssente tebaliiwo. N'olwekyo n'abakulu b'amasomero bongeremu nnyo amaanyi, babeere n'eriiso ery'okusatu okwongera okuwunyiriza ku nsonga eno, oboolyawo tujja kusobola okuyamba abaana baffe. Jackson Chiriro, Delta TV, Amasukkulumu.